Still tuli mu nsonga za COVID-19. Mbalamusi zamwe bali kubeerayo. Ng'ensi yonna amawanga gwayitaga G8, sinamawanga G8 kuka. Ensi yonna the whole world yagenda under research. Eyokulabika nti batoba n'okufuna akadagala akajanjaba COVID-19. Tewali nsi n'emu yabadde so far kubeera successful mu kufuluma eddagala lino. Tewali nsi gye bakakasiza. That is Bungereza yafulumyako ko ero lyamaze liso omuntu mulamba. USN yafulumya, Russia yafulumya, naye gamba teryo likola, ne Madagascar kwa Afrika yagezaako n'ereeta, naye balina abalwadde bayitirivu nnyo. Tewali nsi yasobodde kufulumya ddagala. Naffe wano President Museveni, Yoweri Kaguta Ssaabalwanyi, bwe yali agezaako kubanga addressing ensonga za COVID gye zinaakoma ne gye zinaggwera, yatugamba nti naffe twayingira olutalo n'olutabaalo ne bannassaayansi baffe okulabika nti batandika okunoonyereza ku kufuna eddagala eriwonya COVID-19. Era bwatyo twa stationing e Makerere ye wali abakugu baffe abaali bakikwasaganya. Finally, after a research of almost miezi ndoza tugeze mwena kwetaano nga bakola survey bikyokola kuno tandika, aba research e Makerere bakola ku nsonga z'okunoonya eddagala eriwonya COVID-19. Basobola okubanga bavaayo n'eddagala libagamba nti batandise okuligezesa. Basobola okufulumya eddagala bwe lisoose libatandise okugezesa balabe engeri gye linaasobola okubanga liwonyaamu COVID ono. Owookitegeera, survey yaffe oba testi yaffe esooka yafulumye era nga bagamba nti eno process okusa ku byentegeddemukko bibadde bya kisayansa nnyo n'esobola okuzuulamu k'ebimuko bino oluvannyuma nabyo batugambye. Batugambye nti babadde nga bakwata omusaayi, bagenda bajja omusaayi kw'abo abalwalako ku COVID. Omusaayi ogwo ne guggibwamu ekirungo ekiyitibwa plasma, kuba abatakyali musaayi plasma kirungo kibeera mu musaayi. Owookitegeera, sometimes plasma mwebaserabide plasma si yafuuka amazzi ng'omusaayi gubadde gukulukuta gukala, oluzizo lubeerako nozalubeeta plasma. I think plasma oyo webaadde bajjamu era ne bamufumbafumba ne bateeka nti bataddemu scientifically ne bagamba nti bafulumiza eddagala lyabwe erisoose erya COVID. Eri Uganda yandibanga efulumiza eddagala lya COVID eriri ku kugezesebwa balabe bwe ligenda okureactinga baligasemu antibiotics nebyo nebya kisayansa nnyo. Ayagala obimanya ojja kenda ongera okunoonyerezaako naawe. Naye nga bagambye currently beetaagayo abo abantu abalwalako ku COVID. Abantu abalwala ku COVID abo balabike nti batuwa ku musaayi, omusaayi gwabwe tugufunemu plasma, kubanga ekirungo kya plasma tolina woyinza kukijja okujja nga okijja mu musaayi okusa ku Dr. John Luther Cheng ne banne bwe batugambye. So ne batugamba buli amanyi twalwala ku COVID wano mu ggwanga naawona, gendayo, situka, gendayo, wiringire tuyambeko mu kwongera okuteekawo eddagala lino, tulabe otumanyaniza okwako kyerikola oba liyinza okwako tukirega, ogendeleke nti oprovidinga omusaayi, era ekyo tukibakubiramu n'omulanga buli waliwali ng'omanyi twalwako ku COVID. Bwe tubalabulamu balwadde ba Uganda abafunye COVID ne bawona bali mu 12, kitegeeza era nga buli omu tusobola mufunamu kakota ka giraasi tusobola okuŋŋanyako gundi oyo plasma oyo naawerawerako. Owookitegeera, ne tusobola okubaako naffe research tudyongera ne tulema te kuliningira nnyo ku bazungu abitugeza. So bwe kutyo bagambe, naye obukwakiza obwentegeddemu okusobola okuba nga kino olina okuba nga oli munayuganda, si munayuganda, olina okuba nga alwalako ku COVID nga wakakasibwa nti wawona, wagenda mu ddwaliro bakujjanjaba n'osiibula n'odda ewaka, olina okusayininga okakasa nti owaddeyo omusaayi. Then ekyokubiri n'okubeera above 18 years, okukozesa si bulungi yaba wadde gavumenti bw'esabye abantu lwonooli b'osobola okuwaayo omusaayi guweeyo bafunemu ekirungo kya plasma ekyo bongere okuba nga tebakigattagatta batufunire eddagala, embeera yonna eriwo mu ggwanga esobola okuba ng'evaawo.